Endobeso. Ku 96 Beat Fama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Twala TV, namala n'atwala rediyo, kati n'obuliri n'abusomba, ekitanda yakitwala. Nze neebaka wansi ku bigomesi byange. Neebuuza, abitwala abitwala ku basawo? Alina mukazi gwe yawasa eyo, yagenda kukola bulamu bupya? Nze sibitegeera, bannange. Neebaka wansi nga musota, nze gwolaba. Bannaye, ngaolabye. Bannange, nina ennaku era konkobedde amanye ekituufu. Ennaku yange osanga eneggwawo. Oba kuba binsobedde. Oba yafunamu obuzibuzibu n'abitunda ng'agenda bizza. Nanti kye simanyi, kyenjagala onnyambe mmanye, gwe mundobesezeeko. Amannya go gwani? Nze Nankya. Ee, gwe Nankya, kati onayogerako naye? Mbadde saagala kwogera naye, nze njagala kumanya bumanya. Kale beerako ku simu, tovaako. Kale taata. Hello. Hello. Yebaleko ssebo. Oli bulungi? Ndi bulungi, ani ono ssebo? Kakati mukama wange. Ee ssebo. Mbadde njagala tuyise mu bwangu, nze ndi looya. Oli looya? E, bankwasizza omusango. Ee ssebo. Nga olina okugjako mu ofiisi yange. Ee ssebo. Tuteese, osanga tuyinza obibalira ewabweru wa kooti ne bitatuleetera kwereega bikya. Kwerega musango ki ogwo ssebo, mukama wange? Anti waliwo omukazi gwe wabbira ebintu n'obba ebintu byonna, n'obba n'obusiimula ne poti n'obibba. Nabba ebintu? Ee. Nabibba ku mukyala ani oyo? Omukyala oyo eyandeetedde omusango bamuyita Nankya. Nankya? Nankya? Ee. Gwoli looya waawa ssebo, mukama wange? Looya kweno ku Muku and Co Advocates, tusangibwa eno ku Sentamu Plaza. Osangibwa ku Sentamu Plaza? Ee. Nankya? Ee. Nankya gwogamba mutegedde? Aha. Ssebo mukama wange looya, njala nkutegeeza ekintu kino. Nze siina bintu bya mukazi oyo gwe nabba, wadde n'ekintu n'ekimu. Siibangako na kintu kye kyonna kyenziba neki. Anti yagamba nti wabibba ennyumba yonna n'ogikaliza n'agenda okutuukamu nga eyogera. Ennyumba eyogera? Sebo mukama wange, nze oyo omukazi Nankya gwe nawasa, nze simanyi lwaki Nankya namuwasa. Omanyi okuwasa omukazi Nankya nga talina kantu kavaamu kokka, Kavaamu nakamu kalungi bwe kati, omuntu n'agwa ku buli ng'alinga omuteteme, Ng'alinga ensawo y'omunnyo, alinga ensawo ya sukaali. Okiwulira? Ng'alinga ensawo ya sukaali, nga tavaamu wadde akawuuna nti nga ninga yawasa omulambo. Eh? Kati kugamba oyo nga ninga newasa omulambo, kugamba oyo nti nabba ebintu mu nju yonna nembitwala, nga mwagaza ki oyo alinga ensawo y'omunnyo, atalimu wadde akaniguusa bwekati, wadde akawomamu, wadde kowulyamu, wadde talinamu wadde akaniguusa, wadde otuzzi, wadde ekiki, ng'alinga omukalu, alinga eddebe. Nanti abaana kati abaana obalese otya? Sebo. Eh? So gwe looya tolina kyoŋŋamba n'ekintu ne saagala wadde okumumbulira wadde n'ekintu era saagala kuddamu kuwulira n'ebintu ne ku bintu byo ng'oyogera ku bintu bya Nankya. Sikyetaaga, seetaaga nkulu gulooya, nvaako. Wesekera, oliba olaba ki? Nagajwa. Kiki? Kiki? Tonyiiga. Kiki? Tonyiiga. Kati omaze okuseka, kati kiki oseka? Oyitewo ogwe neeri ogudde mu Eddebe. Eh, Wadde livamu. Kati obiddira. Kitabuli ky'omuziki ekisinga Beat Fama, dakiika 28 ezakayita ku ssaawa emu. Kale. Katulabe endobeso. Okyakwata amasimu? Ii walikomyawo ne tugenda ku kirala. Mukunja Amooti ne Nakacwa bannange mbalamusizza, naye oyo omusajja yakalanga ddebe. Bamaze ennaku 2-3 alyoka amulabe nti ali bw'atyo. Bannange oba abasajja baabaaki? Kati yafunye kimalaya gy'abitwala n'alyoka abitwala eyo agamba mbu simanyi biki biki. Teyamulabirawo olubereberye abasajja mutama mutama. Bane ntumirako maama wange Hajjati Muguluma ow'Ekyengera Mugongo amanyiddwa nga Namatovu Lukiya, Mwami Kasule Kiriggwajjo ow'e Makindi, abaana b'oluggya lwa Mwami Badru Ssebuggwawo Busunju. Bane mwenna mbaagala nnyo mwannyinaze Katuule Namayumba. I salute you. Mama Natabi wamma weebale. Lawyer, lawyer, ogamba otya Mark? Ono Sensalo Emma Timu Kanyampisa. Ei, nsawo ya munyo. Sajja nga mukambwe, ebintu bive baleke battunka abo. Kasi omukazi ategedde ekizibu kye. Sensalo Emma Timu Kanyampisa ge mannya. Nabivudde mudda Sensalo. Omubiri ng'oseka. Kati bwe kiŋŋaana kuseka. Tewalisese, walinakuwadde. Mukunja webale tuweereza wano George e Kakabala. Banaye Mukunja nkubuulire. Nanki agenda ayiye walala tavaamu yadde kaniguusa agenda ayiye walala agenda afune pulogulaamu endala awo waali wafu. Endobesa eyo nyumireko abakazi bonna gye bali. Anti kati obuzibu mbuteeka ku mukazi. Naye oyinza osanga nti n'omutabuzi naye byatabula tebikuwa maanyi kuvaamu ky'ovaamu. Nga Mukunja n'Amooti ne Nakacwa mwasuze mutya? Amannya Maama Jera mwe Maganjo Katooke. Bannange Mukunja omukazi nga alabye bambi bamuvumye buli kimu, eddebe, ensawo yaki, buli kimu bakimuvumye. Naye agume. Endobesa eno giweerezaako sisita wange Betty Nakabaale bw'ayiise asabira ku St. Peters Bubajjwe, omwami wange Kaweesi Peter, maama wange Namambe Dandi Mutawe ekizigo kya Namukaaka, abaana bange Joel, Andrew, Brenda, Vanessa, Jero ne Raymond bateeseeko. Mukunja angi amannya yogeddeko n'omugaga Juma okuva e Kalokero. Kituufu takulimbye, ebikazi gyebiri okitukako kibeerawo ekikutunuulira. Asigadde omugaga Juma okuva e Kalokero. Mukulu. Ebigambo bere. Kabaka. Wangi basooka kwavule na mama. Taata. Nabeera bakwagalira ddala nnyo. Kaakati ku mulamwa. Bannange omusajja naye ayogedde ebigambo ebyagala okukyamula ensi yonna. Ate olaba akasawo ka sukaali kanyogoga kati. Mukulu Mukunja. Nze. Taata mbatumidde bannaye. Kyabbeeyi wammwe kimbwa. Naye Mukunja kino kiwa ekyokuyiga abakazi. Muno akubeerangako akirivanga mwaka akagira nti Kyabbeeyi. Ate kati bakuyita kaba oba okabye oba ofudde. Mukunja Nakacwa n'Amooti mwebale kuweereza. Kale. Ombaza omuzimbye Nakaseke naye Nanki apakase bibye omusajja yamukoowa takya. Wamma ye amwogerako n'ebitali bituufu etukanyiza. Wale eri bituufu. Mukunja mwebale tuweereza. Kale. Ono mwozo Vikisoni asinga n'ozamba kapeeka. Naye omusajja ebintu ebinene yakabiraba nga amulinamu n'abaana. Wamma alimba sisi bansaliddwamu amagezi n'atamuleka atyo. Agumye naye laba nti otisuse. Ayogedde ensonga. Agumye amuzaddemu n'abaana omukazi. Wangi. Webale okuweereza munywanyi. Kale ssebo. Nze Richard nsinzidde nno ku Feeder side z'Ebukomero. Maaka oyo omukyala okutwaliza baba baguyita mugogo. Mugogo iyi bannange. Nakacwa. Gwe. Titi. Agambye ki? Ayiki.